Senge kajia senge kibuamu, teateke kibuwa bulunji. Nesede zirie zaso kwa milioni kumina musamu. Okubanti nebebazi tena kwa akaunti na ulikatebazi kozi sanga. Jebufu deko Parliament yagenda muluumula, eraba baka nebala gibu okulondola enkola ya parish development model, mubitundu byabwe wetuse. Okusobola okujaba na Uganda mu nvuba. Olwaleero twogeddeko n'ababaka bano akagerya ennaku bwe ziweddeyo ne babaako bye batubuulidde ku nkola eno mu bitundu byabwe. Abantu baffe gye bajjamu kubanga babagamba PDM egenda kubajja mu bwavu. Kati bo basuubira nti government esente ze yabasuubiza zonna zandibaddeyo ate n'ezo entono ezatuuseyo waliwo parishes ezimu ezafunyeyo esente zaabwe. Nga milioni abiri mutano n'ogatako abamu milioni musanvu eziriye zasooka abamu ne bagatako milioni mukaga kwegamba ekifaananyi esente tezenkanyakanya tewamu zaagenda naye tezivanga kwa akawunti kwe zaatuukira okulabika nno zigenda mu bantu ab'enjawulo ekyo kikyamu n'ekisinga okubeera ekikulu mwami Museveni ne banne baagenda mu bitundu by'obuvanjuba bwa Uganda ne balonchinga ekintu nga tekinnaba ku bantu kiyidde obanga kiri redde. Walo nchinga PDM, tebasomeseza abantu, tebasasanya sente mpitirivu ennyo. Kino twakizudde ntino si kyabwe nkanya okulonchinga ekintu ekya kitandaba kulabika nti ndo kiri ready. Mala ngafe ebulisa district iyo natwafuna bilioni emu ne milioni ruenda. Na yezo bantu babiri bokka mu group bebaganyirwamu. Mukuwayamu n'ababaka ab'enjawulo okubadde Honorable Rosemary Nyachigololo okuva Eshema, Charles Tebandeke okuva Ebbaale, Abed Bwanika okuva Ekimanya Kabonera n'abalala batubuulidde ng'enteekateeka eno nga bw'etakoze bulungi mu bitundu byabwe. Tusobola kugamba nti parish model ekoze oba tennakola kubanga abantu tebannabafuna ssente. Ssente ziri mu accounts zituddeeyo tebannaba kubakkiriza kwa accessinga sente zino. So sisobola kugamba nti impact nzoba tennaba ku impactinga nga omuntu naba muwa kintu kulaba nti akikozesa tusobola okunyonyekeza oba okumu supervising nga tulabe nti oba kyeyasabira akikozeseza oba kulima asobodde okuba nti afunamu abalunzi oba baagula ebisolo bya. So nze nsuubira mu kifo ky'okugenda ku ground nga bwe tukomyewo wano ku center twetaaga minister avunaanyizibwa ku nsonga ya PDM tumukunyize wano kufula ya Parliament atunyonyole. Abantu be bakwasa mu program eyo be balemeddwa kuba ekisooka program eri wansi wa minister of local government ate ebiwayo ebimu program eri eri wansi wa minister of local government ate nga omulimu gwayo omukulu guli mu minister ya agriculture. Ababaka bano bagamba nti ensimbi zino awamu zatuuka wabula nga zaalemera ku akawunta za disitulikiti ng'abantu abalina okuzifuna tebannazifuna. Kati ekirindiriddwa ye alipoota entongole ey'okwanjulwa mu Parliament ng'ezzeemu. Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukulum.